waliwo enteekateeka eyateekebwawo eyokuba nti abaana bagemebwa ekirwadde ekya poliyo okusingira ddala mu masekati ag'olwananda lw'e Gaza giyite Central Gaza. Kakati abasawo bategeeza nti bajja kutambula nti era babeera mu bitundu eby'amaserengeta enkya bajja kubeera mambuka luli babeere mu masekati. Kakati olwaliro baggaddewo okuba nti bagema wali masekati kati olunaku olw'enkya singa baana ba tebakubiddwa zimiisawo z'abayisirayiri basuubira okuba nti bajja kugenda mu maserengeta basuubirwa okuba nti bajja kugenda mu maserengeta. Mu West Bank eri wabaddeyo okuziika kawala ka myaka 16 kattiddwa amagye g'eggwanga erya Isirayiri era kaziikiddwa ku kala kayitibwa Jenin. Ensonga eyakasizza nakatennategeerekeka naye ng'abasajja baakakubya amasasi agakajja mu bulamu bw'ensi eno. Okusinziira ku ripoti ekoleddwa ekitongole kya Norwegian Refugee Council egamba nti Abapalestine abadde bawangalira mu lwananda lw'e Gaza ebitundu 86 ku buli 10. Abapalestine abadde bawangalira mu lwananda lw'e Gaza ebitundu 86 ku buli 10 bonna badduka dda makaaga abwe. Bw'osanga abali ewaabwe bali ebitundu nga 14 byokka ku buli 10 mu lwananda lw'e Gaza wano. Awo nsoka kuwaako okwo buwi ku biriwo kati. Olunaku olwaleero ku mwana omuwala w'emyaka 16 azikiddwa mu bitundu bya West Bank abadde muntu wa 33. Muntu wa 33 abakati wa wiiki eno yokka mu kitundu kya West Bank nga banonno ensonga ezibassa basajja Abaisirayiri kugamba nti bakizudde nti mu West Bank muno mwandibaamu abatujju bakatayo abantu 33 mu wiiki emu yokka. Ngekibassa kugamba nti mu bitundu bino kirabika kirimu birimu abatujju embeera gyekomye okubanga etuuka ku leve eno ate yongedde okunyiiza agamu ku mawanga mu kusooka gaali galaze nga agatagenda kweta mu lutalo luno butereevu. Tulina agamu ku mawanga nga gaali galaze nti tegajja kuyingira mu lutalo luno butereevu era nga agamu kwago ly'eggwanga erya Egypt. Egypt yali eraze nti egenda kuba midifirudi egenda kubeerawo ng'omutabaganya olutalo luno tejja kulwetaba mu butereevu wabula okusinziira te ku mbeera eriwo kati okusinziira ku mbeera eriwo kirabika hata Egypt yandivira abasajja Abaisirayiri mu buntu genina gelegant president w'eggwanga erya Egypt president Abdel Fattah el-Sisi awadde eggwanga lya Isirayiri salesale abagambye nti ku bibiri mulondeko kimu eitha mukomye okulwana oba sikyo tugenda kubalumba. Eggwanga lya Isirayiri baligambye likirize liteseganye n'abasajja aba Hamas olutalo n'olugwe ekyo Isirayiri we basi netetefu kubanga ekikola abasajja aba Isirayiri babasuubiza okubalumba abasajja aba Egypt
basubiza abasajja abayisirayiri okubalumba singa balaga nti sibeteefuteefu kuba nti batuula bateese okusinziira ku bigambo bye agamye nti I reiterate the joint stand of Egypt and Turkey calling for an immediate ceasefire, rejecting further escalation by Israel in the occupied West Bank and taking tangible measures to live up to the aspiration of the Palestinian people for the establishment of an independent state based on 1967 borders with the East Jerusalem and its capital. Katiwanu tulinga abaddayo walimo bigambo ebya from the river to the sea nti nyongere dobozi kwebye byayogeddwa eggwanga lya Egypt ne Turkey nga bonna bakowole eggwanga lya Israel okubanga bakomya okulwanagana bakomye okwongera okulumba naddala abantu abali mu bitundu bya West Bank n'okuba nga basse ekitiibwa mu nsalo eza eggwanga lya Israel ne Palestine naddala nga tugoberera ebyo ebyaliwo nga tetunagenda mu lutalo lwa 1967 kitegeeza wetuba tugoberera ebyo ebyaliwo nga tetunagenda mu lutalo lwa 1967 East Jerusalem ne West Bank biba biddayo kuludda olw'aba Palestine aba abava mu bitundu abaisraeli kwe batudde mu kaseera kano kakati abasajja aba Egypt bategezeza abaisraeli nti wekiba nga tebasobola kubawuliriza wekiba nti befudde banampulira zibi basobola okubakolako akaseera kona tebalina budde obwo bwakudda wate kubeegayirira kuba bo balaba babesobolera genina mu kaseera kano agakagwawo galaga nti waliwo abantu babiri abakattibwa eddakiika nga 20 emabega abantu babiri abalala 11 bagenze n'ebisage ebyamaanyi mukalo akayitibwa Zaitun era ezimu ku famire zibadde zimanyikiddwa nga ezamaanyi Zaituni wano famire y'omukulu Ladawi famire ya Ladawi yekubiddwa abasajja balumbye famire eya Ladawi ne bagisiza ddala bubi okakananga bagisseemu omuntu bikolwa by'abasajja abayisirayiri balwanagana n'aba Palestine abayisirayiri bagamba nti aba Palestine bano balimu abatujju abayitibwa aba Hamas ng'era abatujju bano babasumbuyidde ddala okumalya ddala ebiya n'ebisiibo batataganyiza emirembe okumalya ddala ebbanga eriwerako kale nno nga balina okukola kumpi buli kyetaagisa okulaba nti enkola yaabwe oba oli awo bagikakkanya ziri 16 zakava ku ssaawa essatu ezakawungeezi tutambula paka ssaawa zijja kubeera 3:33 owa message gisindike ku 0783 35 13 33 okwo kwe tusindika obaka ku 0783 35 13 33 teekako obubaka bwo bujja kubanga buntuukako mu kaseera mpawe kaaga nkyakunyumiza mbeera eriwo mu kaseera kano wali mu lwananda lw'e Gaza abasajja abayisirayiri gye babira abapalestayini okukamala kyokka kati kyasuka e Gaza twagenda okumalizanga n'ebitundu ebirala nga West Bank ate nabyo bikoseddwa kati ate bw'oyambuka keri mambuka g'eggwanga erya Isirayiri njogerawo ate ku maserengeta g'abasajja aba Lebanon ate eyo gy'osanga aba Hezbollah nabo bafuukira ddala ekizibu bakuba abaisirayiri wansi eno nga n'abaisirayiri nabo bwe babakuba
omukutu ogumu guyitibwa kani. Omukutu guno ogwa kani gusangibwa mu ggwanga erya banafu abayisirayiri era nga gukola kunoonyereza gufuna ndowooza z'abantu ku bintu ebitali bimu. Omukutu guno gubadde gutambula gwebuuza ku bannansi nti abange okusinziira ku bintu nga emubiraba Benjamin Netanyahu akirize batuule bateese oba ebintu bino abivemu akubaba tujupaka wabamalawo. Okusinziira ku alipoota efulumiziddwa eraga nti bannansi b'eggwanga erya Isirayiri ebitundu 53 ku buli 10 bonna tebakkiriziganya na nkola ya Prime Minister waabwe mukulu Benjamin Netanyahu. Bannansi ebitundu 53 ku buli 10 bonna bagamba nti Benjamin Netanyahu yandibadde akkiriza ne bateesa olutalo luno ne lugwa kubanga abantu bangi balufiiriddemu ebintu bingi byononekeddemu ate teri na muntu ayinza kubulira kiddako. Ekiddako kyennyini teri akimanyi kale nti kyalibadde kya buntu bulamu singa Benjamin Netanyahu yekuba mu kifuba nakkiriza ne batuula ne bateesa awo nno olutalo ne luba nga lugwa mu mirembe buli omu nadda ewuwe n'akola ebibye okusinga okubeera mu mbeera eno ey'okulwanagana buli lukedde abantu nga bafa bizinensi zikosebwa envumbo zifuuka envumbo. Bannansi ebitundu 53 ku buli 10 tebakkiriziganya na lutalo kubanga lukyagenda mu maaso. Waliwo akafo akayitibwa Philadelphia Corridor akafo kano abasajja abayisirayiri bakawamba guno gulinga mukutu oguyitibwamu abasajja ba Hamas kwoteka n'aba Palestine okuba nti batambuza bizinensi zaabwe. Kati omukutu guno aba Palestine bagamba nti okujja konga Isirayiri eguvuddemu baba sigalenga batambuze byamaguzi byabwe naye singa teguvaamu bagenda kusigalanga baluwanagana tewajja kuba wonteseganya zonna za makulu zinaba zitambula nga Abaisirayiri bakyali mukutu gwabwe basajja batumwe bayisiza ebyamaguzi ejukira nti waliwo ebimu ku byamaguzi Isirayiri so byeyagaana okuba nti biyingira mu lwananda lwe Gaza. Kati mu Philadelphia Corridor muno wesanga nti basajja batu ne bakazi batu mwe batera okubanga babiyisa nga babikukusa basobole okubanga balya ku nyama baberenga banywa ku mata malungi besige ku bizigo n'ebirala abasajja Abaisirayiri bye baali baawera wali mu lwananda lwe Gaza. Kati olutalo kasa lwatabuka Isirayiri n'esitula amagye gaayo ne bagateeka mu mukutu guno abapalestiini baga nti tewali wonteseganya kisobola kutambula ng'omukutu gwaffe mukyagulemeddemu muguvemu awo nno tuteese. Jukira nti woguyitako bw'oti wesanga ng'ogudde mu ggwanga lya Egypti kasi ogusalamu bw'oti ogwa mu ggwanga lya Egypti ng'ogenda osuubula by'oyagala. Benjamin Netanyahu amalidde ddala ebbanga nga buli bamugamba nti omukutu gwamuketakkiriza agamba nti wano baba sivaawo bamugamba nti oba tovaawo olutalo terujja kuma agamba nti sivaawo. Kale no teseganya zikyatambula wali mu ggwanga erya kata era nga n'onaku olwaleero waliwo abakungu abalala abagenzeyo rede tulinayo abakungu okuva mu ggwanga erya Amerika abakungu okuva mu ggwanga erya Katari yennyini abakungu okuva mu ggwanga erya Egypt kakati onaku olwaliro era waliwo abakungu abavudde mu ggwanga erya Germany nabo basobodde okubanga batuuka mu kibuga Doha mu ggwanga erya Katar mu kaifuba w'okulaba nti temunanga olutalo luno balulinya ku nfeete
bonna kye baagala kiri kimu kyakulaba nti olutalo munnange luyimirira ku mukutu gwa Facebook okwo bw'owandiika ko ekigambo from the river to the sea Facebook ekisangula kyesangula automatically w'owandiika ekigambo from the river to the sea kyesangula yo ekigambo kino kikozesebwa abo bonna abawagira eggwanga erya Palestine abo bonna abagamba nti Isirayiri eri ku ttaka lyabwe mu bujamu nti ettaka lya Palestine liva ku mugga paka kusema yanja from the river to the sea kakati abamu ku bakugu bawabudde abakugu bawabudde omukutu gwa Meta oguvunanyizwa ku Facebook ne Instagram abakugu babagambye nti omwa muli bagezi kino mukikomye mu bwangu n'embiro mulina olutalo lwe mwesitulira ate lwe mutamanyi we muba muli bagezi kino mukikomye mu bwangu n'embiro kubanga ate bigenda okuva mu kino bigenda kuba bibi nnyo abantu baleke bakozesa ekigambo from the river to the sea kubanga eryo dembe lyabwe lyabwe bange temusobola kubanga muli bajjako awate mubanga abalaga nti muwagira egwanga erya Isirayiri nyenga temumanyikidwa nti mulina kubera nito temulina kubana luyi lwe muwagira mu nsonga nga zino era muba muongedde n'okulaga nti muli basajja basosoze kale no kyandibadde ky'amagezi kyandibadde ky'amagezi singa ensonga nga zino muba muzivuddemu